Bagala nyo enaje musinziro kubanga mugoberera. Waliwo omusajja agenda ku muzikiti ne yefula nti nno talaba nasabiliza sente. Kati omusajja oyo aye Amza era ino omulimu ogwetagisa omuntu okubanga alaba bulungi nnyo mu kinjaji era asala mbuzi mu lufula. Naye wagera olunaku olwokutaano ng'olwaleero bwatyo n'agera ku mizikiti egy'enjawulo okusobola okulaba nga asabiriza ababeera bazze okusaala akasente nga yefula omuzibe. Kale nno basobodde okubanga bamugwamu ate n'aswala. Gwe sigwa abage mbuzi wali mu lufula sigwe Hamza tewezibiriza ni uli ne mba mubuzibe kati Katonda wakuja kama asago niwe fuda ya talamu sigwa abage mbuzi wali mu lufula wetambuza meka sigwa asuli na tete asuli wano kugundi atambula ajia wano suli wakampala lodi wano wano sumeka towe fude ne kasilo irata yogera kitu ufashi ukwefula mzibu ufashi chetubuza. Niwe fudde mba muzibe omusajja wuno atalaba. Wewe fudde atalaba we yimiriza wali. Yono munyinyi. Yoyo yenyi. Kati we fudde atalaba we fudde atayogera ndoza kati ulina kasi. Ina kamulali. Ne lwaki okola ebikolwa ebyo weefuula muzibe ate nga toli muzibe? Bakubuze lwaki weefuula muzibe ate nga toli muzibe? Lwaki weefuula muzibe nga otulaba? Ate nibagamba tutunula hino ogaana. Gwe abaaga n'embuzi gaalwala wa? Kati ng'otunula ng'otambula ng'osiraba amannya go gwani? Kati omuntu wagamba nti omwenge bw'oba togusobola gwesonyiwe. Ate omwenge mukulembeze. Buli wonya omwenge obaako n'ekikutuma n'olabanga kino kisoboka n'olabanga kino nakyo kisoboka. Akati kaakati omwami Vincent Mukundane onono nga wa poliisi yageze maso n'okubanga mwattu anywa akengeke. N'anywera ddala akengeke omanyi oba okanywa kaba kawooma. Abatera okunywa bagamba mbu ogusooka guba gukaawa naye gye gukoma okweyongera mu mubiri otuuka ekisaala n'owulira nga mbutuufu guwoomera ddala. Kati ono nga ennamba ye eri 55288 55288 wa polisi ono yageze maso n'okubanga alumba mukama we Bonefansi Muhoozi n'akuba amasasi 20 mu nyumba mwasula. Omusirikale ono Bonefansi ennamba yeri 259 07 era nga nonono yabadde oba yakulira police post yasaidizeeyo yamusazeeko awo matumbi budde n'amugamba munnange nsaba kunzigulirawo. Bwe yamusabye okumuggulirawo linaagaana n'agamba nedda sijja kuggulirawo. Awo yatandikidde okubanga akuba ebyasi ku luggi nonno ebyasi byagenze maso n'okubanga bikwasa Bonefansi Muhoozi ku mubiri newankubadde era teyasobodde kufa. Bwe batyo bagenze maso n'okubanga bamutwala awo Mbarara Regional Hospital. Kati ayogerera poliisi mu bitundu ebyo ebya Riz Region amanyikiddwa nga Kasasira ono yagambye nti ono bagenda muggulako omusango ogwa attempt murder. Bwe kasitojja y'emmundu n'ogitunuza mu muntu nga si mubbi toli mukwerwanako kiregeeza ogenderedde kumutta. Bwafa guba gwa mada naye ate bw'atafa eba attempt murder. Naawe agezezaako okwetuga
ereba attempting murder bobango owonye achifuna bulungi nyo kati bambi omusirikale oyo tebannamanya nsonga yamuviiriddeko kulumba Bonifansi Muhoozi alioka kuba amasasi 20 mu luggi era bakyanoonyereza naye nga gw'omusango ayinza obutakusimattuka kuba oli alina ebisago ebyamaanyi ensonga bwe zityo wezikyali ku saidi eyo katika kati nga tugenzeeko wali eri ku Spina Beach waliwo amawulire agwadde ku social media nga mulaba abasirikale aba SFC abo nono lyeggye likuuma omukulembeze w'eggwanga basobodde okubanga bagenda ku Spina Beach balabate ku kyogobadde nono waliwo omwami John Asimwe ono yali yapangisa ekifo ekyo era nga landlord we ye Steven Kabuye kati bwatyo bali bategeragana emyaka 5 era ono n'asooka asasulako emyaka 3 ne wasigalayo emyaka 2 naye Steven agamba nti ono abadde tamusasula ebbanga lino eribadde lyeyongeddemu era bwatyo n'ayagala ndowooza amusegulire amuviire aveewo bwe watyo babadde bali awo nga balaba abasirikale ba SFC nga badduka mu kifo kati nonno omwogezi w'abajaasi abo aba SFC Major Jimmy Omala agambye nti bo tebalina sayidi gye beekubidde nti oba eno oba eri wabula bategedde nti nno waliwo obulumbaganyi obadde bukoleddwa mu kitundu ekyo jjukira ekitundu ekyo wali Spina Beach wasemberedde n'ekisaawe ky'ennyonyi ate wasemberedde State House amaka g'oba pulezidenti kitegeeza batuusewo mu nnambiro basobole okumanya guki ogubadde ate embeera yona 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 esobolayo okubanga bagitebenkeza edde mu nteeko newankubadde era geyongedde okulaga nti waliwo ne bannamawulire abamu abasobodde okubanga bakubwa kino agambye nti bagenda kwongera okunoonyereza baani abeenyigidde mu kikolwa ekyo era nabo bajja kubeera nga babavunaana oba babakangavula ng'amateeka bwe galagira era bagamba nti kasabategedde nti ensonga eriwo yeeyo basobodde okubanga buli kimu bakikwasa poliisi era nga saawa zino eno poliisi yayingidde mu nsonga ezo kale eyo bwe kityo bwe kibadde nze Ssegawa Murishid mbaagala nnyo.